olunaku lw'eggulo omubaka w'abaliko obulemu okuva mu buvanjuba bw'eggwanga Helen Asamo ye yawoomye omutwe mu kuleeta ekiteeso eri babaka banne bwe bali mu lusirika ekyankwanzi okusemba ekyasalibwawo akakiika akafuzako ku ntikko ak'ekibiina ky'NRM aka Central Executive Committee okukkiriza Pulezidenti Museveni yaba akwatira ekibiina kino bendera mu kulonda kwa 2021. Kinajjukirwa nti okwesimbawo kwa Pulezidenti Museveni mu 2016 ku kadi ya NRM nga tavuganyiziddwa ekiteeso ekyo kyaleetebwa eyali omubaka w'abavubuka mu mambuka g'eggwanga nga kati ye Minisita wa Investment Every Nanite. Era omubaka Helen Asamo awoomye omutwe mu nsonga eno ku mulundi guno yazaalibwa Soroti eyo ng'ennaku z'omwezi 24 April 2019. Era ono musomesa omutendeke. Ono abadde mu Parliament okuva mu mwaka gwa 2011 ng'eno akiikirira abaliko obulemu. Webukeredde olwaleero nga waliwo ebirala ebituukiddwako mu lusirika lw'ababaka bano ekyankwanzi era nga muno mulimu enkyukakyuka ezikoleddwa mu kakiiko omwegattira ababaka ba NRM okuva mu Buganda akayitibwa Buganda Parliamentary Caucus. Ekituufu ababaka ba Parliament abava mu Buganda nga NRM baatudde ne beerondamu olukiiko olupya. Olukiiko luno lwawukanamu kitono ne Buganda Parliamentary Caucus. Okusinziira ku mubaka wa Kasande South Smeo Nsubuga, akabondo akakadde tekajjiddwawo wabula bbunga babaka ba NRM okuva mu Buganda abagikwatako okuggyawo ekkomo ku myaka gy'omukulembeze w'eggwanga kisaliddwawo beeyawule ku batagikwatako. Bano kati bakoze akabondo kaabwe aka Buganda NRM Parliamentary Caucus ng'era kalimu ababaka 65 bokka abagikwatako okuva mu Buganda nga bano be bagenda okusakira ekibiina n'okuggusa ensonga zaakyo mu Buganda. Enkaga mu mwenda to be specific abagikwatako kuba tulina abagikwatako n'abatagikwatako owulira twakoze ekibiina twakozemu akabondo kaffe ketuyita Buganda NRM Parliamentary Caucus kakati webali nnyo kakati kano ke kakkiriza Yoweri Kaguta Museveni tawulira nti yesolo candidate owa NRM bbiri abiri mu gumu. Omubaka wa Mukono South Johnson Muyonja Ssenyonga nga yabadde ssentebe wa Kabondo kano ono kati asuuliddwa ne bamusikiza omubaka wa Kabora James Kakooza nga newankubadde omubaka Smeo agamba ono wakusigala ng'akubiriza akabondo akakadde omwegattira ababaka okuva mu Buganda abalala. Yakulira akakiiko ka Palamenti akababaka abava mu Buganda ab'ebibiina eby'enjawulo. Mu kakiiko ke mulimu aba DP, mulimu aba FDC, mulimu aba NRM, mulimu ne ba Independence. Omubaka omukyalo wa Nakaseke South Hajat Saida Bomba kati amyuka ssentebe wa Kabondo kano. Abalala abalondeddwa ku Kabondo kano kuliko omubaka wa Bukoto South Muyanja Mbabaali nga ye Muwanika, owa Bukoto West Kasozi Muyomba nga ye Ssaabawandiisi, ng'owa Kasanda South Smeo Nsubuga ye mwogezi wa Kabondo. Ekyokubiri nti bwe tumumala omuyisaawo ennamboole ng'ekibiira nga muffe tewali azze mwesimbako. Bwe tumala okukwa tumuwandiise ewa byabaka Masayimooni era tumulonyeza akalulu babe ng'awangula bawagira gavumenti eri mu buyinza tugenda kweyambisa akakiiko kano ke twasaddewo akabondo kano gavumenti tusakira abantu baffe. Ekibiina okuteekwa okusalawo bwekiti mu nsonga eno omwogezi waakyo Rogers Mulindwa agamba kiddiridde okukizuula ng'abakulembeze ba Kabondo akabaddeko babadde tebaggusa bulungi ensonga zaabwe mu Buganda. Bubadde ndowooza bwe butuuse bukaluubirirwa nga n'ensonga zaffe z'aba Buganda ndowooza tezikyatuuka bulungi kati kiriwo nti ababaka bano balowoozezza nti kyandibadde kirungi bateekewo ekkubo eddala naye guno y'entandikwa y'okwetereza ndowooza nakiri kiina okuba nti kiteerezebwa ekya Buganda Parliamentary Caucus emizizike gikirimu nagyo gigende nga givaamu kuba mulimu abalabika nga endowooza yaabwe ya kulwana ya kola kisosi ya kugatta na kuyamba Buganda genda mu maaso. Nampala wa gavumenti Ruth Nankabirwa alondeddwa ng'omukungu ow'enjawulo ku kakiiko owa Bukuya Michael Bukenyayiga n'alondebwa nga mmemba ate Ssaamu Kahamba Kuteesa n'alondebwa ng'omuyima. Shamim Naiga, Delta TV, Amasukulumu.